agataliko nfufu katukagulewo n'ensonga ez'abazzukulu abavudde mu mbeera bano ne batabukira jjajjaabwe w'emyaka 92 ne bamugoba mu nnyumba gye yeezimbira ne bagisibawo ne bamuggalira ebweru nga mukazi wattu yasuzena ku lubalaza. Bano bamuteebereza nti ayagala kugitunda nga nabo gwe mugabo gwe batunuulidde. Abatuuze ku kyalo Suka mu ggombolola ye Kayunga mu disitulikiti ye Kayunga bagenze kipayopayo okumenya kufuluwa abazzukulu gye babadde basibye ku nnyumba ya jjajjaabwe oluvannyuma lw'okufuna oluvuuvuumo nga bwe bayinza okugitunda nsonga gwe mugabo gwabwe gwe batunuulidde okufuna okuva eri jjajjaabwe kubanga ettaka lyonna azaalitunda nga ssente azimeketa ne bawala be abalala. Bansibira bweru ne nsula ku kifugi. Ani bakusaba bweru? Bakusibira bweru? Bakusibira bweru. Kati ani abazaala? Mwana wange. Naleka nsibyewo olw'ensonga mwalimu ebintu byange mu nnyumba. Abazzukulu bano abatawena kuliko Kato Christopher Emmanuel Tumusime ne Sempijja John be bafuukidde jjajjaabwe Joweria Nanfuka kye baawalula. Jjajja wano si nnyini wetukuuma mukuumi. Jjajja wano si nnyini wetukuuma mukuumi. Naye kati maama we yafa ono musika wa maama yagamba nti awantu wa jjajja ate nga tebalina bukakafu. Omukadde Nanfuka agambye nti muwalawo omugenzi Madina Nansubuga azaala abazzukulu bano bwe yali tannafa yamubbako endagaano kwe yagulira poloti n'agiwa batabani be ng'eno gye basinziirako okumulisa akakanja. Poloti yange ginjagala abasibu. Poloti gwe wagigula? Nga nagigula. Waliwo abagakasa nti wagigula? Be bangi. Laganti ki yagulawo naffe tujje yaffe maama gye yatulekera laganti ye yakola ki ye yagulawo. Ababaddewo bawadde obujulizi nti omukadde ye yagulira ettaka eryo. Abaaliwo ng'omukadde oyo agula webali endagaano gye balina tebaliiko baakola fojali endagaano nga bagala okubba omukadde poloti ye. Ekituleese wano mukolere omukadde endagaano emu obuyinza ku poloti ye. Onalyo katunda ku ttaka lya kitaawe erye mukono ajja naagula wano Madina bagenze okujja ng'amaze okuzimba nabulwaki obuli ku nnyumba okwo nga nakugula. Abazzukulu balumiriza nnyaabwe omuto ayitibwa Mariam Namubiru nti yazaatunza jjajjaabwe ebintu okubimalawo. Jjajja bino byonna byemulaba si yabikola. Maama oli yamusaamu kwasukunda bbaasi. Maama tukimanyi nti atunda tunda ebintu byonna era naffe tumweraliikirira kati agaane wano kutundawo. Collins Kafero alagidde nti jjajja abeere mu nnyumba era abazzukulu bamulabirire obulamu bwonna bwasigaza ku nsi. Tewatundibwa jjajja w'abaana abeere mu nju bamulabirire abeerewo wali bamudde mulamu ensi eno then kati bayituula. Muhammad Ssebuliba owa poliisi n'omuntu wa bulijjo awadde abazzukulu amagezi bakozese amaanyi ge balina beekolere baleme okutigomya jjajjaabwe. Tandise okubeeramu nga mulina n'empolomolo zemuteekawo ne zibakumbe mugenda kuva ku mulamwa ogenda okuleeta kwetemaatema n'okuyiwa omusaayi. Muve ku ebyo muli bavubuka b'amaanyi Katonda akyasobola okubawa omukisa ne mukola ate ne muyamba ne bano. So lw'okulira yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV.